N'ogamba Sheebah abadde ng'ayita abantu ku stage. Nti nkwataako omujangu olabeko jangu tuzinemu. Omusajja n'atuuka omusitula n'amukwatako n'akola ki. Oyinza kumukwatako kiddala ekisobola okumunyiza. Anti awulujjudde. Anti nkubuulira. Oli w'asobola okukikolera mu lujjudde. Ongamba otya nti bw'omukoonako bukoonyi ku kisambi privately kigenda kumuluma nnyo. Bw'oba bw'oyambala bulijjo bwe tukulaba ku stage bwe wabadde oyo musajja nange bwe mba mulamuzi musalira kibonerezo kirala nnyo. Kumbe Sheebah yatukuba bw'oba ogamba nti wabaddewo musajja ali mutto omulala yabadde mu mutto omulala kiyinzika okubanga kyekyanyiziza nnyo musajja yalabye ekifaananyi ekirala kyabadde talowooleza ki ndi mama gwe bakwaniriza bwebi ati mukono mu mukono mu nswa ziba olaba sekaleye siseka nawe ah ndatso ha mulunji jangu achili we vale tata yo what's up people nze Chris Evans Kawesi mwatagadde chiliwo chovola banga city day abantu be busika busika ne milirano gamba x want Chris Evans a jaja ngu no mwagalwawo jangu no mwanawo hey show egenda kuba ya manyi nyo wa no wenyini mu club 791 hey club 791 nakuzo mwezi abiri Kuruo kutano omwezi guno gamba muno ndi Chris Evans aja. Zake anasinga ya na kutwala. Wande kanga wono sulayo. Deka ndeka got another lover. Hey, ngena kuzo omwezi abiri. Kuruo kutano ngenda kubera na mwe. Club 791 wanowe njini. Dindirira. Kale, oliko mukutu kwa Uganda BYOGERE inajyo sinzira okubati ngo tulabe banyebalide ddala. Nkubize subscribing, sharing, commenting, sakono kuminisa mukutu kwa Uganda BYOGERE. Tugana tuli naye mu buli mbeera. Eyokola analysis gatira ko sa kubumbulira nsonga sakono kuwa emboozi sali za bulijjo. Nze KAKALAAMU the answer ata ali ku kamera tuli saidize mutundu ku office ya Kauvin Kayanja. Akulungamya sakono kuyambako company chainzo kubatenge kutasa okugenda okola emirimu. Ejebweru na damu yo Arab Emirates sao osoro kubate ngo bayo ngo nakukuega seko kata olutalo lwasituse waliwo butandu badde mpulira kawo ngalugo bakutuwe okata agent ino zana yabadde asinzire nga be Dubai ndoza bavudde kati bagala va Dubai kati badde kata waliwo era stilo abayingiza obufere kata badde nsi nunje mbadde gwe gusose no chiulira kata badde nsi nunje ne waliwo abafero olwo batandiso yingiza mu message naye step by step mwina tujja ba accountinga naye kwata yabantu balolwo kwata omuntu bagala muyo mocha mazigocha maye nya maziga ge bakabiza bana Uganda Gwomukole chinga yakusula munsi mota ina mama mota ina tata nobera omungoli ngomu nakuto ina muli moto ina choliya mumbere yo muna Uganda muno mukole chi chiwavu okwebaza ako na katono story je twakola yo muwaloli ali yava ku kizimbi nafuna feedback ya abantu nga twakachiwo gira ako abantu bagamba katamisiki ko family najifunye nagira wajifunye Famile najifunye. Ya kutukili deta. Nagamba wanebebio na faba bimaliliza. Nagamba chizijibu nye chintuwa kugwa wu. Famile naita nonya hako. Famile ya nonye zako. Hira ngeda kuwa kontakti zako. Ba nonye yogereko nako. Olamenti chenda tuwa yogereko dala chitufu era famile. Che chitufu na yoche gamba. Bamuuliza. Ate bamuuliza chitufu mwana bamusanga afunde. Yafa. Na ye cheewunyisa nnyo nagamba abana Uganda balabe dduka ina abana Uganda be yali abeera nabo ne baamusanga ali yekka si oli yagwa bera kakatambi akagwa baka wakanya ndi waluwe yaka adinga ostagedde so ne era stilo era bo bakolimira bachi ba bana Uganda mwalo no be yali abeera nabo bateeka ku kokola tondeke nyume kibinja ni chitakula na feedback yonna era chechata passport yeyo na ebifaananyi nenga tubasobola kuvaayo kati omulambo gukyaliyo gukyaliyo gukyavunanyizibwa ku police ya gusanga bali bayimiridde batyabo so family ngenda kuogerako nayo officially era njja kujiba wayo naye bawenda bayaye ebintu konsonga naye ako ni observation bali n'obusobozi obuleeta omulambo family sobola okuba n'obusobozi obuleeta omulambo ogwo naye emitendera
the process. Anyway, tuangero kusasira ko family eyo yavirwa ko mtu wawe mongeri bwetyo. No moyo gwo mugenzi mukama ongero gula muze kisa, mongeri mobendala, buli omwa agenda kusagula na kweyongera ko siku kera bukeze kumacha. Anyway, destination bwetyo, tomanya wawo inza kubatenga osizo okumukago ogwenkomerero. Ayinza kuba katonda ya kitestese bwati, mukino bela. Sachi wakanya. Anyway, tulina bana papa bivo gani kadachete product bana kama ko kuziga mu bidi scalp pressure houses basangwa ku access bidding waga road Dr. Sendi Richard akulindiri doctor kwatenga kuja njaba ensonga zone zigeza ko kwatenga zikuta zikutangira sina chindo sologano funa appointment ku access building a obana okubenda meri wa super screen ya usigade ne biso kwata bitamulya dala bulungi nyo ngina kuzo mwezi abiri omwezi ogwo kutanu guno gutulimu doza weeks inga bidi obayi mu bidi mu kuvakati ku club 7 on xlob sika agenda bila wechi ndo chitabirangawo nze mwenyini nze ali wakati wo kuteka teka batu wakati waka wisdom live ne small access live songa kumsonga na ku Calvin nino nayo andize notu yamba ku rakwata yagala gena mu bintu ebyo ndi ko ile South Africa yebyo nayenga yisi matula wano ne kayena atula wali Netulete ensonga ngaje tugenda okwogera ko lere ya gashumba akale pogere ya gashumba wajira botia nono yajira batia abawagizi bali eri endulwera ya kusaidie eno yaba wangu de ensonga sirutalo sirutalo betugenda mti twakira banga abantu batula ku mikutu ja pagino nola abamuntu nga abantu mitwale ebiri mitwalo gumu kitundu ebiri etanu bebamulabi kitu kitegeza nti abantu abate basobola okwongera okumubuuza n'ebibuuza awo nje waye kinungoto tulimbye nga bali bera bako okukongera kwata to expandinga then oluvanyuma tujja kwata to gati wako mwami kubaita Chris Evans Kawes ajja kwata nga twega tako club 7 x msika omubali gusubulu kwata gusumulula paka last awe tugenda kwata nga chigwera ngina kuzomweza abili bigera kwa lwaku tanu ne kaiza gena kunega tako yom tugenda moderating waliye mwami nga noli adam noli kwa chipochi chiso kwata chitambula mpula mpula anyway Sheikh America Komo yalomba dua Iranga sangi wanasa na kabulengwa ya sinzi lukua tenga kwa takunsongeze nja ulo. Tumirango inechizibu chigeza kwa kwa chukuta wanyamu wongo wambula mubo. Nga weta ango mtu wa inzo kwa tenga kulungamia. Nukulo mbira kudua. Kabani ni kanyoka. Ebintu niso kwa tenga. Vyo ngero kutambula mpula mpula. Ebintu vya ugayo na nyo kira na ine mga ntu. Why? Saga la feedback za abu fere. Ndi why? Ebintu vya bine bintu vya tuvera kwa tuvera mkusabira. Ebita ambula process by process. Bichuka. Nesi ya paku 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 tuli basawu baganda tuli basheke tulo badua so bwate bwali oso kwate okuba kunamiri wansi wa screen yao mpola mpola South Africa ndo uza katufisho gede nyo na yukujukizo bujukiza ina kuzo mwezi abiri musambo mwezi ogwomunana tiridia Jasmine ya jao sebo ni Calvin na yeye wata mawushi chusaji ya kuwate nga tuwe gatako suru kuwate nga songa zita mbiyada labu nyo ku run baga mu chipuwa chita kopani mix bandi bisatu run bitani run ya kumitani betugendo kwate atugwe la mpola mpola kakati sebo tugendo pama weekend walo story eri big bantuwa jitunuli la muango eyenja ulo Sheebah Karungi muyimbi yali mu TNS yavude na kola katambi nga mnyimbi nga mukose ku mubima olwo abantu bebawa bwabaddawe kitiibwa okumwa approachinga mu ange yokwagala kumu omukola ko sex harassment obo kumu okumutu oba bakiyeta sex harassment bakiyita batya ku okumuko kale omukola ke ebyensonyi okumuko lake byambiyone ebyambiyone mu obo mukakati ko kwenyigira mu kola iyo iyo okumuka ko mukwano inga yisi kiyagalire okusinzira kukunoonyereza by yesterday nabadde nkola story ino nabadde nkyatidde okwogera birthday yabaddeko naye kati kiryo nsobola kyogera konti yabadde n'omukolo gwe yadayitiddwake wa Liberty Kenya yabadde ali ku mazaali bwagega yazaalibwa 1989 mu mwenda ana mu mwenda abali n'emyaka emeka Wikipedia yakuwadde bitufu ana mu mwenda awaba ku mwenyine yabyogera so awaba ine miaka nga bande kasimanyi ngeza ko kibala abalawo na muyita yomu kumimbi gwe badagala ajja amu sa amsa kuba wagenyi be and officially yabadda anyuke byo bufuzi okubita damu nga agala bulamu bwa kuchakala bwa kunyimirwa so Sheebah yomu kuba guest artist ande bagize okwata aba performing okusinzira ku post general ya Bad Blacka
era ganti Sheebah we yatuse ayimiride ke mabega mmuto deni ono yabadamu nonya Gilbati nga abuuza ku muntu abuuza ani aliruda wa kuba olede yade atuse denereti abagenge batunde dda kati nageza ko ku approachinga emotoka mbuna musanga na mugamba ngotu sereti mbu Sheebah na mugamba mbadde mvako walaleka nyambale nteketeke nkolechi niende naye ngeri musajja nkulu ona awulira omuntu ngeri jayogeramu yabukaka munyo na mukwata ko na mugamba oli mulwadde kwa Sheebah siri mulwadde nemu motoko mubabadde mu musajja omulala ngatudde mu mutu kakati ye Gilbert agamba bwe kibanga ono yazze naleeta obusungu bwata oba oli yamunyiziza omusajja nga yakirabye obubi n'akola ki n'anyiga n'akireeta mu ango bwetyo mu kaseera kano ayogera kuyina ensonga ng'awagira nga bakala awakanya Sheebah ku kyabaddewo n'obulumi bwalimu abamukyamu era abakyala babagamba nti oba otyobodde eddembe lyabwe ku ngeri emu oba endala kati tugenda ku narrating era ogenda kuwa time esobola okubatenga ogazi yamuko ku nsonga eno Sheebah nagirabye akatambi nakalabye nga si musanyufu ku nsonga eno maife twanalyzing ensonga waliwo we tutwala akaseera n'ozuuminga nga ku mmwe batazuuminga butambi ng'ozuuminga n'ogamba Sheebah abadde ng'ayita abantu ku stage tinkwataako jangu olabeko jangu tuzinemu omusajja n'atuuka omusitula n'amukwatako n'akola ki oyinza kumukwatako kiddala ekisobola okumunyaoli wasobola okukikolera mu lujjudde oŋŋamba otya nti bw'omukoonako bukoonyi ku kisambi privately kigenda kumuluma nnyo one Sheebah however much tetwagala bino bibatuukeko ebyokubakwatirira n'okubakwata naye nammwe mukisussa nnyo museduusinga nnyo abasajja yabadde mu motoka nga tanaakwambala akankubuulira bayimbi mwambala bubi Sheebah gye tuzze tukulaba yonna Enyambala yo kikyoexpectinga musajja bwe mba omuntu asobola okujja ku siteegi n'akunyiga obwenkanidde awo n'ayagala n'okukolerako ebyambyoni ku siteegi kati singa akusanga mu kafunda ati kati olaba ojja musajja mu mbeera ku siteegi eri karakita naye tekitegeeza nti kyali ati Enyambala nayo kikulu bannange mulekeraawo okutuvuga supidi abaana abo ogenda mu show zaabwe ogenda mu kirabu n'omuzangayo n'amagezi nogakugwamuakawulirwagi ngaali n'omusajja amunyolerako bwaki ekiwato bwati okitegeera musajja n'asooka awunga naga kati nkole ki okitegeera kati bwe mutuseduusingidde nnyo bwe mutyo mu public ddala bwe tubasanga mu bufunda Sheebah ku Enyambala yeeyo abaana basobola okufuna mukisa kale n'agwa ku siteegi n'agwa ku siteegi n'agwa wansi omanyi kiyinza omutuukako wansi mubawagizi nkola ya Mary Butter otegedde emmere ne problemu yonna weeva bannange mutuvuga supidi nandujja wali olabyeko nga kimutuukako tunabeera kuwava nandujja wali olabyeko nga kimutuukako era abeera mu bantu bibeera bamyaka nigwe onkubye kampaana k'obujja baana abo bajjira munanga ninga okitegedde kati omuntu n'akuba babasajja be mugenda okukolera birthday party be basajja abakulu n'alyoka amirira awo amango ta okitegeera so omusajja yenna layini gye babadde bamulezeemu nnene bw'oba bw'oyambala bulijjo bwe tukulaba ku siteegi bwe wabadde oyo musajja nange bwe mba mulamuzi musalira kibonerezo kirala nnyo n'obuzaabuzaamu nembuzaabuzaamu kuba ntegeera ki kyeyabaddeko kandi waliwo ne blackmail ki gye baakoledde nga gy'oyinza okufulumya akata ekintu anyway n'ofulumya ekintu mu ango kati tugeze Sheebah waliwo abali mu complaininga nti yamutaddeko ekintu nowakwadde teyamenshoni but further investigation zigezaako okweyongera ono bamulesewa mu Kenya ati kati ankubuulire ekitiibwa wanu siyinza kuvaayo konfaminga nti yabadde ku birthday ya Bukenya yabaddeyo kubanga sinalabako Bukenya ng'akolaki naye ate erabye Bukenya bw'abeera nga birthday gye yabaddeko guno gwe gusoose okulaba nga Bukenya aweebuuka gwe wamulaba twali tumulabyeko ngazi alina kusisha ye kan you imagine
Tuwai tumulabie kwa sigwe mulundi guka. Mm. So, Sheebah naba imbi abala musoke mustadi nge mbeira. Wajienda ga. Mm. Kumanga, wiva machi tuwaveda neba guard. Mie teri yo guard. Ayinza kutuka ku VVIP. Mm. Usegede, VVIP ina no authority. Okugamba nti abo baololobo baje wagalo munga buli. Ne batadamu kunyega kigambo kyonna. Yes. Ne boba ne babode gadi bameka. Okimenti bas baba galileri no nyingira katuli zabadde house party. Mm. Chicho expecting a house party. Omusajja asobola kuyita mu house party ngali yoye kandi bagamba ne bagadde bakomye ku mulyango jya ngonzi nile ndi mu kisenge nzeka. Ostagende. Mm. So kati mu mbereyo Sheebah tiche yaba da expectinga. Tirecho. Erikala kita nibamulabira mu TV ne ku show. Mm. Naina yali na yechi che munda. Mm. Munda. Mm. Jaga manti at least I deserve this respect nganze. Ne chikuru ne nyambala nayo chikuru. Mm. Bobo deserving a respect erango jiri questinga. Ne nawe jirage. Mm. Kumanga togenda kuseducinga bantu ateba kuwechitibwa nzonjijeko wayo mfude mulalu atoya gala na isenga pasta gulaba chiyadinga apu mfude mulalu olimu koko onyo tambu zaka na jina juya gala na isevurunji kuchi ustegela provoko maitempa ulabe chichivamu otegele mbele yes, however much tatuwa gira biko ulabi nubia kuturugu nyabachala na kuba kuata nina mwe mwede Kenyambala ya mwe kati mwaga la mamba lewe ya ejabu. Haa? Ejabu. Haa, kwa wala pia na andu jaya lewe gambe hundi ya Basajja wanko zeke fujo. Haa, veda imbi la mmiwa kwa jira. Duwati Sheebah. Musajja wa muru miyalu miyade mifana nyo Kyuusa chino Kyuusa chiri. Kati kwa kore cho chaba ya gando ya gala kore cha. Olabe mbele yo. Nzidabade. Nenze ingabwe natunuli dakata ambi. Mm. Kano. Sheebah siye mtu ya andi vadavayo na agama andi banko teko. Ainachi ya vise. Nawe yagala kwega takujaja ichuli. Ah, Sheebah bamukuteke mirundi mingi. Goroze choku muku atako chimukosa. Si, mwere mpabuliki. Chiso koko kubanga Sheebah alabika yafuna yo mwagalu wawe. Gwe yaba dena imu moto kanga atunde. Omusajja na jamu kwa atako yenga alohoza ye Sheebah olio wabuli jo. Atalaganga kuboyfriend. Atalaganga kuboyfriend. Kumba ino mwezi yata ambu dena yo mwamiwe. Kati dabo mwana wa jamu amwa Sheebah ze na kuba mumbega no Sheebah ze yoze kumbe olerabaimusikinga ali muziki ya de muziki za kati katika nkubuli de omayo ruwa abantu be bakutwalira mu kakalaamu ze somolo kusango yamba da makoti rumbo olina kumukolega wai kakalaamu kumbe joli oli king nenga zate nkumanyide mu kine chachi fe hey. Kati chinzi ko kuba nga omuntu yenne yakoze sino Sheebah abadamu manyide mu category endala kumbe Sheebah yatu kuba bobo gamba nti wabadde omusajja ali moto omulala yabadde mu moto omulala chinzi ko kubanga chechanyiziza nnyo omusajja yalabye ekifaananyi ekirala kyabadde talowoleza ki ndi mama gwe bakwaniriza bwebe ate mukono mu mukono mu nswa raga jiba raga se kaleje sisika nawo ah ndo so desise ataka ngubye chinzo kuwanga bwe kyabadde nga kitufu tebamukoze nyo kya manya nkusigira kifananye kuwanga bulijo kibayaddewo kubato kusopala juza ile ifananye yimungu mulaba aliwa Sige. Bali wansi. Eh ngata tumulaba anko complaining. Sheebah ngata sabanga ko respect. Mm. Kuva erichi, kuva eri bawagize yes. Omuntu yenna nti banaite munku atanga ko gositeje. Naye muntu aseducing abantu na ayambala bubinyo na ayambala byayagala eranga expectinga eranga amanyi biche bisobola okudibira mu nsonge. Ostegera bulungi. Naye olwalero bwendaba nga yavuddeyo kisoboka okuba nti yabadde n'omubezi we muyaye najja munyanirize ya bulijjo ndi Sheebah wafono yennyini mukono munzwa nawonabera muziki za nopapata nokwatira kubeera ne kuba osinzira ku meseze ezo rogadi bati yagambye ndi ye yakonye kugisanga bw'aba agamba ndi Sheebah yazeredi iri bati yabadde avuddeko yalowooza kisambi kwati
yakwati ndala munna budo ze kubulira Zekubulira oba okusukka ka kubanga wane kyo kisobola kujja Sheebah kwogera. Sheebah ina kya kweka akatambika no bakatwale ku bieni Nakatambika nakatande ku bieni akatambika Sheebah nakatuteko bieni abalino bagyaloza tuli mu kuwagira kikolwa ekyo nedda iye tetuli mu kukiwagira ekikolwa tukivumirira nena mu ekyokwambala bubi okukyusa ebyusinga gwe tulowooza nti ogenda kunji jamu wa pasta na bigambo bya Kristo nga gwe ondaze nabudo kiririza ne mweyo byenkola ki yabadde apapata pepe talabe alibida so kwate so simanyize ekigendererwa kya bad black am system mukusangula nokunonya oba era kya bad all about kuyamba oba ku bakita damage control eri mukwano gwa Gilbert mu Kenya kandi katira bayo bad black ekyageza ako kulaga nti muntu kigwe yabadde naye then ngagwa realistinga nalowoze nyoge ogoinge deeper mulimu omuntu gwe bagamba nti yakukomye kukwatako bukwasi kuba mulimu abantu abalireve kwatako bukwasi n'amaliriza ensonga okitegedde bulungi toyinza kungamba nti oli yankuteko bukwasi yangu atiridde kuleveyo muba mufe ng'abayimbi bambi abawejjera abalabi abawagizi be mumanyi nsobola okulinnya stage at least ne nkukoonako bukoonyi ba bodyguard ne banzijawo Ye ne wano waliwo abantu nga VIP bodyguard wotayina kyakolaki naye nseetaamye enseetaamye mu anguzo nanana kala akatamikira labe ng'omukazi ali ku David Lutala mufuukidde ekizibu olabye waliwo n'omulala eyakwata chezeni blood mukazi nno nga naye amuli bubi kaakati kino tekiri ku era omukazi addawo n'agamba mbu muli mukuseka muli mukusagira mu nsonga ng'omukazi bamutubugunya n'abasajja nabo batubugunya naye wano kusajja David Lutala bamazeeko emirembe ng'omukazi amufuukidde ekizibu addaka adde n'omukazi amufuukidde ekizibu kati leta ashumu nawe omusajja oyo David Lutala ayina mukazi we okitegeera mukazi we alaba akatambi we kati bayina abaana mukazi amulemeddeko ate kati wano ate David Lutala twakamuwoleza kubanga abeera decent Nti omuntu amulemedde. Naye ekyokubiri temugenda mu kyaki ezo mabaala. Bantu baba bamaze okunywa walaji waabwe mulaba n'eccupa ya bia kumba juliriza bujuliriza. N'ongaatu akatandi kukuyimba ono yatamiiriddewa. Ate n'otakimunenyeza kubanga teyazze mu kyaki ali mu bbaala. Bantu bavaako abamu walaji abakola ebirala. Dibido n'ekola ki? N'egenda. Tegeera nenga kino kikola tetukiwagira era tetwagala kibeere ku muntu yenna tukivumirira ne sekuvumirira yenna okutulugunya abakyala n'okubatunuza mu nsonga ze bateetegekedde naye ku noti namu abakyala mwambale bulungi ze bateetegekedde namwe mutuyisa mbye tuteetegekedde oyagala tukole kinga nkulabako okisegedde Naye ondowooza yali tasola mulira wo ng'alina ayina ne bodyguard. Ebbaluwa ku VIP olowooza bayingiza. Ewa bazze kuyimba wano. Bakole ki? Awo nga... Bakugaye bagiyita house party. Aba abaddeyo bamanyi. Abadde bangi, abadde n'abantu bangi. Bana bya bufuzi ab'enjawulo. Nandazze kulangirira officially nti avudde mu by'obufuzi ayagala kunyumirwa. Era mukyamulaba nnyo ng'anyumirwa n'ekisingako awo. Yalangiridde oba omulimu byanjwanyi. Yalangiridde. Yalangiridde nti ebyobufuzi official abikoyi. Ah Sheebah natugandi yamujiribadi yamukuteko. Ah Sheebah tachiogera cho bad black. Nenga yende yakoze echo tayako mekukua atako mpira yagumaliriza. Akatambi nakatute ku DNA. Sheebah yabadde amyusa amaaso. Kuatako mukwasi te kumyusa amaaso. Yera bidene chiwani che kuluno. Akaviri te yakatadde. Atuche kugambye. Oli chaiza kuko nako bukwa zinole kachiwani kusini. Kadize nende tinoza lwacha abaya bandayo. Nabayo. Oli chaiza kuko nako bukoni bwacho. Kuko nako ne kujja kone chiwani chikuleke kusini. Lenda. Oju kilo wale bio. Watu ala muloji ne bateka ode muli obugundi. Obuli nga buno bwe bateze bomo kusini. Zimanyi baka. Wawe ndiyezi. Kati wali wa wagude chiwani. Aluwa awakutukida kakondo kakalenga
Aza kumuni. Echumani kumutuwe cha shima cha alazewa. Nechana oza alwachi ya nivadaa yomba. Wabera kustage, manyi artist abera actor. Mungiri ya mwenda. Waliwo actor inzo kuambala karakita nga ya abuenzi. Nenga sichari. Nola ba akitanga ayambadde karakitanga ya musi ya mutemu abamu ne baba chawa walono mukazi yakadalo amwita nakawundi yali yambala karakiti yo akatala nabaga ambabichi simanya abyoza bichi abyoza ibintu nakawundi ya village boga abantu nabaloza ati au itabiriko naloza ati wabanga musanze life endala era jasigalanga chechi ngechimu checho shipa hizo kuba is okay ngali ku stadium kwata kuona uyagala but wemanga ndinze ka ndi munyumba yangi waka unsanze wangi unsanze kumotoka yangi chie chitani kwa kupapasa utatigira maso gazibie hati katichengu uri za chie chino nkuwade perspectives bili shiba za yabademu hainzo kuwa yabademu mtu wewali chocho gundi achogira statement nilalabi gundi hainzo kubanga yabademu mtu wewali ununajira mumbere ya bulijo shiba utuuse mkono mwonsua. Sima yemisi teke, yembera baba yipi te baba tuwali damu. Ochegede, yembera, kwa zi wanabasaji ya ba yinesen. Ogena nukulange mirundi jasinga nye shiba michi, mingi. Nga ya wende yembera jamu tuwali damu lijo. Ndiyo wae shiba otuse. Moro zinezijama jokudeko. Kumpa shiba ya iseno mtu wewalita chaalide veri jokorachi. Jomanyi. Kupanga na uli tenti mubyo nabiyo nebiyo nga babi muisi zamu. Atono kuyimba ya yimbi. Yale agala kuzewe senti. Na ina agamba mulimu kwangi. Na aaa. Ina ma story indala. Ya matita ina uru afurumanga utawa. Otega ndembele yo. Nenge chikuru mubyo na. It was a big story. Of the week abantu bagezeza ko discuss nga buli omwayo gera bibi na bade ne jaja itulinga gamba yo ya wedde ndembera nenda bapenge penge nga yebu zania kute mu kijabini cho mchala ne ndaba abantu abenja uloba bad black nga bagamba vayo aja awoleleze shida nga shumba ya bde na gaba nange ne yatadde wette kali fani ene no kusika no kwatia kwatia magalo nga sikuwa de mikono kunkwatia kwatia stop it kati bata ndi set friend ye nala nyira kati tugera laba ku bantu nga bagenze sani nkubuli da mwemmo bwe mba mujja mu kirabu go musango teguliyo waze mu kirabu watu sanze fetu avudde koda twabadde tunywa mazi byonabye nakoze gwabadde mwenge gwe waze oyamba dotya nashi balabi ko kubagenda amachiwalinga na ile bintu byagala okuva olaba nina kuzine bintu byakola kati yali ko hizo kuanga ida msaja tiyamu kutte ko ngawe mugamba bati yamu lidde nenga yamukute mu ngeri etamuweesa kitiibwa yekyala kisoboka nnyo naye ze yeyisaatya kye kiri kye nkugambye bali mu Sheebah for women Sheebah ali mu zipali zize Sheebah ali mu bakyala specifically na kulwanirira ne alinga alina karakita yemu ne ya babi kyagulanyi balwanirira nnyo abaana ate na n'emyaka gye ageza ako kuwanira nemi aga kacheraje jo Sheebah sebe itete kwa kutakola ya kolemi chia katani kajo kuyimba katani abivundimu ya katuwala wa msanja tegu hawe chitiba tegu ya nize na saba gigi atesu vulu kuyambo ita nti mzei kwa nje tuwaga lugendo kola kuyamba haba chala haba wala tupadi tisawotu mbuyo kupadi za tenga kolechi Sheebah chimulete ile nyike mmuti. Ndio mnaangeza ni nabantu ambesinka na ngamba demba we chitibo kumali ba. Nino msinka na nabwointing. Ngoro ya Kyuusa. Kitufu kisoboka omuntu asobola okuchuka atenda kitwagala Sheebah abere. So ekyo kumuyisa mu mbere tetagi sachi menya mateka. Ne Sheebah yandi badali maliriza privately na atajja mu public. One. Era ya yagande tuchogere ko amma. Ai yagande tuchogere. Ngaya de jamulumi ya disine ate okusigala no bulumi mu mutima. Andi labayo. Andi katira bayo. Yandi tuzizo yina abadde mutwala mu kole nkadde. Ositegedde. Kubanga tukirizo batugane Sheebah ya katandi ko kuwewe chitibwa kati. Jo kukatambi ke twala bi. Kwabe nabe tulabe bamukola ku stage nengeri ya yambala musisubira ndi che chitibwa. So after this we believe about to give that Sheebah gena kuda mwa pia inga ku stage abantu bajja tani ko kumwesenga. Te bajja. Kuleka jenga yamba denga nanduja. Nibwa abaso do you sing abantu chicho expecting umusajja okukola. Bagala kutuita bisajja sajja Sheebah. Batu lezisalizao.
Kali, ndoza gashumba pishari mwa baba mje ku ntandalo. Deba mutadde. Gashumba. Waliwo problem wano mu politics wa Uganda. Manyi waliwo abali batu kuwatedda layi. Bone batulowoze santi bobo kawano be opposition era bebalina okwogera ku byobufuzi. Wano, buli munayuganda mmoleka aliye, nga mwabwe mulia. Mwabwe ugenda ku state house, ne chief feeling oke joli, na mwabwe mmoleka agende. Ya mwabwe waliwa abantu wabali mwopposition ya wadala. Nilange chuchimuruma. Wachira wango mtu amube, bachita okulia no, nozi obwe nkulumubu. Chibamu ya dala, kuwanga mbwa mbwa bili Elanze nensasi labali ku mu politics. Oba we NRM, oba wa DP, oba wa people power, oba wa achi. Kweka soba ngo olimuvubuka emyaka gye gyokkola, olimubyabufuzi. Olaba nga Shumbe yayimirira ne Bobi Wine ku katuti ke kamu. Netumulaba n'ebifaananyi ng'ali mu maka ga Bobi Wine. Alya. Asobola okuvaayo n'akuba Bobi Wine bwati. Kati gwe atalyangayo ku mmere. Ifu bo bennyini abasobola okwetuukirira balwanagana. Kati gwe nsaasira gwe abalaba obulabi n'okola ki? Nakuba essimu olaga nti ono Gashumba. Ono Gashumba akwagala. Omanyi kirala? Osobola okusapootinga omuntu n'okumutuukirirako kirala. Nze bwe ndaba omuntu abadde ne muzeeyi ng'alwanagana naye ne ŋŋamba kati atenze. Ono we basoboledde okubeera mu mbeera yino mu mbeera bw'eti naye kati. Ebyenfuna ebyenfuna byawula abantu. So kati awonesa. Naye tusobola mbeera wano ne twawukana ku byanfuna. Okitegeera. Nezimba Abasajja. So tobanenya abantu okuwagira kye balowooza. Kituufu naye nze enkalejinga nnyo abavubuka okukozesa emikono gyabwe okukola muve mu politics. Ono wa Uganda tannatereera. Wa buli omu kunoonya kyajya tuvula nti bagashumba abeere eno n'abeere eno akugamba ndi mu FDC ate nagenda nga mu state house so kati mu mbeera ki yabanga agenda yabwe gye baagala kuzza Besigye mu opposition kituufu naye kati ate Besigye yaggwako abantu banoonya ekintu ekitambula muntu aba akuze muntu aba akuze olwo Besigye ye tukkiriza nti struggle ayina we yagiteeka omuzinzi ne struggle yenkyukakyuka aina tafali yateekako eggwanga si lya muntu omu nga bwe tugamba nti muzeeyi wummulo mulala tukwatemu ate era nammwe era opposition tulina akaseera tubagamba kati osaavinzeeko ekimala leka tulabe ku muntu omulala naye agezese ku chansi ze sisemu bubi. Anyway, however, Derek Investment siba na wakuyambako kuletira ku mayinja aga baina mayinja gibasolo kwate abakuwa nosolo kubate nga ofuna kye bayita design eyo mulembe ku chikomera kyo ku nyumba yo sosolo kubate nga tukira kwali ku step by step side ze kajansi we basinzira okubate nga bakwasaganya ensonga mpola mpola so mukama wange wali company yaguddwa yaffe bajita kabbo towards and trouble era waberawo bantu baffe bafubutuka mu Dubai mu UAE bali ko airport basagala okudda bakuba bukubi ku nnamba eri wansi wa screen ya nga abantu babateekamu nga ata abavuga ate ata ndowooza kati watanise kampuni eno ojja kulabikako mu bantu saagala abantu bagambe nti ate waliwo yankwatiridde eyankwatiridde mwaze simanya wadde afaanana bwati wetubatulanga ekintu kyo tugenda teekako akafaananyi ko bwe kati abantu bakulabi wabeerawo bwe yakwatiridde aveyo agambe nti y'ono naye nga tobera ku airport nobera sfunded tusobola okuba ku namba yone mu nteseganya nasobola okwatenga kuze waka mu mbeera mpola mpola sebo tunafe tetukulakulanye olwo nomutandisa okukola kubanga abazadde tebeesiganye bantu baku airport olira oli mudola wange bwabula neerabira omugugu gwange naye ate neeyanda etasimumanyi olaba bobeera ku layini entuufu kyekituufu na woli kale kyekyo nno kulwakatala n'ensi yange Uganda njagala okwetondera bekikosezza mu interview gye tukoze obanga waliwo ekikunyiziza we are sorry naye kulwakutana n'ensi yange Uganda takumira mpeera bankuumire.